Mukire kikeseza olwaleero, abazigu abatannaba kutegeerekeka balumbye abatuuze abawangaalira ku kyalo Kisozi e Buddo mu tawuni kanso y'Ekyengera mu disitulikiti y'e Wakiso, ng'eno baliko amayumba n'amaduuka g'abantu bye bayingiridde. Bodaboda bazibba, amaduuka bagabba, amayumba bagamenya n'olwaleero no bamenya ennyumba bbiri. Ne tuli banakuwavu nnyo nti wali kikolebwawo. Eno tawuni ekuze, mwali badde mwatiisa abasirikale abasulamu nga bana, ne tumanya nti poliisi weeri abasirikale nga bana basobola okubeeramu nga bakuuma bali mu kibuga. Twasulako ebweru ewaffe nga batugomya mu kyondo. Luli bamumenyako awo omukyala, ebintu ne tubimusuuzeeyo mu kalituusi wansi. Abamu ku bantu abakoseddwa mu mbeera eno kwe kuli Dawudi Migadde, ng'ababbi bamenya edduuka lye nga bayita mbumooli, nga bano banyagguludde ebintu ebiwerako okuli TV, radio n'ensimbi enkalu. Ne bajja ne babigula oluggi, kufulu zonna tebaazimenye. Baatutte ebintu byange bingi nnyo ebibalibirwamu obukadde ng'abiri. Omuntu waatuukira okuba akamooli ako wano ku meini kitegeeza security waba tewakyali tewali. Abasirikale tebasobola kutukuuma, ate bo bwe bayitamu ate ne bakwata abantu abataziza musango. Embeera eno yewaliriza abatuuze okwekolamu omulimu, ne baleeta embwa za poliisi enkonzi z'olusu okulaba oba bazuula ababbi abakoze obunyazi buno. Kyokka embwa ya poliisi nayo terina kyamaanyi kyezudde, wabula esibidde mu kifo abavubuka bye bazannyira zzaala mu kitundu kino. Ssentebe w'ekitundu kino Emmanuel Muwonge ategeezezza nga bwe balina obumenyi bw'amateeka mu kitundu kino, kyokka olukongoola lutadde ku bavubuka abakozesa ebiragalalagala. Ogenda okulaba ng'ate oli yeetooloola eno ono ogenda okulaba nga era omuze ogwo gukyaliwo. Abatuuze bategeeza nga poliisi y'omu kitundu bwetabayambye kulwanyisa bikolwa bya bumenyi bw'amateeka era ne basaba n'obudde bwa kafyu buggibwewo. Batugoba ssaawa ssatu, ne bw'aba mwana wa booda tasala, ng'abapoliisi mwe bali, aba LDU n'abaamagye oluusi. Ne we tukera ku makya muno mubaamu layini eyitamu. Nze luli mukwano gwange bamuba firiji omwaka gumu guyiseewo. Naye era bagamba nti abaana bakuno bonoomukwatako nti abaakuno bakuwalanira ddala. Omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga ategeezezza nga poliisi wegenda okwongera ebikwekweto mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo okulaba nga balwanyisa obumenyi bw'amateeka mu kiseera kino. Poliisi abali ku mwanjo ne banna security tubategeeza mu kiseera kino nti balina okwongera amaanyi okulaba nga bakola ebikwekweto wakati mu budde bwa kafyu obutandika essaawa 3 ez'olweggulo. Zubairi Lwalira, BBS Telefaina, Gambuze.